nze sicha azika kubanga muganda wangu ono ziko olekani ozikani olekani obo genze wa musumba semfuma ne bakubira njaleka kati munnange musumba ahaya ate na yasisewo obo wakagende wa musumba ahaya ne bakamwa wai je abadde akulire gwanika ku kanisa yejingi je dumu bale mbirizi obo wakagenda kuakulire ku kanisa yejingi ne baganja ate munnange okyali naye basajja mwe mutuyambe waliwo omwami gwe ntera okulaba ng'akangazza nnyo ssebo nabbi Dawudi okangazza nnyo nenda byaddala nga Katonda mwereere gw'oyogera buli lwo amaanyi gokka gw'oyogeza ndabira ddala nga Katonda akujjudde tolaba nti nno tuli mu kwegayirira balimi banniimu olese naawe nnimu yebeefuuka omuyambi Katonda wo kale kuba mwe mwateesezza ne Katonda omutumalewo jangu waakiri okyoge tumanye tuli ku kibonerezo eggwanga ririmu nabbi kakande naye nabbi kakande amazima gennyini ku byamagero by'ensimba ndaba ku TV wano ngana kati okyabisa ku TV yo amazima gennyini musajja gwe amazima gennyini mwekobanye ne Katonda omutumalewo oba Katonda yakuvaako kiswaza ekiswaza kyeki abantu okufa nga wooli kyekiswaza oba okwogera Katonda nti no takyaliwo bannange twayawukana mujje mwerwaneko twegatte wamu tunoonye we twabulira kyekiswaza eggwanga eririmu babishopu bamufuti bayimaamu basheyi basajja mmwe nga mukuba irimu nga mutulaze nga bwemumanyi nnyo Katonda lwaki temwogerako naye kando kabonero akayinza otegeeza nti oba oliawo yanyiiga bw'aba yanyiiga nammwe temumanyi mwagala kakati kulabira ku kinti yanyiiga eggwanga liggwewo twegayirira entangawuzi entangawuzi kati bbiri za lukumi ng'obunokodde bwoti bubiri bwa lukumi ennimu kati ya nkumi ezi ne mutandika n'otulagirira obumuli ddala ddala okubeerwa kaffe kudde mu kamuli basebo muveeyo mutuyambe basi kyo mutuyambe mututaase mwerangirire mugambe nti tewali Katonda naye nsi buli famire kati efiiriddwa mu famire yaffe yokayokata akafiiramu abasamanyi muwende abantu bayitirivu nnyo korona alumya abantu korona ssa abantu buli famire efiiriddwa simanyi kye mulinda okusobola okuvaayo mutaase eggwanga eno engeri ziri bbiri kwogera bwogezi nti nno mukama yanyiiga mu wiikend tetujja kuba tumaze okukomyawo katonda oba okudda ku nnono za katonda kubanga tukyatamira ku bigambo byammwe ate nga kirabika muli empute n'olwekyo mbadde mbasaba busana muveeyo mwogere tine eggwanga erikyalimu katonda ate nga yayinza okutaasa gwe tumunoonye tuneegayirira bw'anaaba ali kenya tunaagenda katonda w'e kenya bw'aba w'e tanzania gye batambala mu masiki ate nga tebafa kale tunaagenda katonda w'e tanzania tugonze bassebo ne bannyabo mulinyira mukama waffe yesu tubeegayiridde